family okulowooza nti you are established onywedde Katonda amala kukujjukira oba nina gwe njogera naye. Dawudi yasooka kuwangula lutalo lwa family nga tannawangula Goliyasi olwafukibwako amafuta. Baganda be ne balaganga bwe mumanyi ennyo tewali akumanyi ng'omaze okufukibwako amafuta bye bamanyi byonna bikadde ekitutuusizza wano Katonda mafuta ga Katonda ge gatutuusizza wano. Singa si mafuta ga Katonda abeeri ku kaloke waffe Masaka Nkoni wonna wonna muganda wange Kidimbo Jave na Byewanga Kisansala Kitambuza Kabwami Bukoto Kikungwe Senya gye twazanyiranga yonna gye bagamba batumanyi abamanyi eyo nga sinafukibwako mafuta byonna bye baali bamanyi byafa. Siri wano lwakubanga abazadde banzala bakyuka. Asiri mwana w'abagagga ndi mwana w'abapakasi ndi mwana w'abaavu nga banaku nga bapakasi. Saagenda mu masomero g'amaanyi naye amafuta gakyusa. Ekintu bwe kibanga kikozesereze ddala kyekiŋŋaana okulinnya ennyonyi yoludde nti ate kati kukanani siriyo natambudde. Njagala kubeera awo. Katonda teyankoleranga mmaze kugenda bweru, yankoleranga ndi wano era mmanyi nti nsobola okukusabira oluvannyuma lw'okunkolera bwe yampa calling nampita. Nsobola okukusabira ebibyo ne bibeera birungi nnyo okusinga ebyange.